Oluvannyuma lw'okulaga abasuubuzi b'engoye z'abaami olunaku olw'eggulo leero tukuleetedde abatunda ez'abakyala nga mu kaseera kano we basinga okulabikira mu bifo ebigulwamu ebintu eby'okwambala okusingira ddala engoye okuva mu maduuka ne ku makubo. Abasuubuzi bano naddala abatundira mu maduuka Bukedde TV esanze essanyu libabuganye nga bategeezezza ng'essaawa eno omulimu gwabwe we gukola ennyo olw'ensonga nti bakasitoma balabika nnyo. Nzegula eyingidde, abantu bagula nnyo, ekikubo kyonna kijjudde. Nsiza nga ffe batundira bulawuzi n'ebiteeteeyi tutundira ddala ku bbeeyi tubatuko emabega 15 ofuna bulawuzi, 20 ofuna sikaati. Kino bagamba nti kiva ku nteekateeka za gavumenti ezaateekebwawo emabegako ku ssaawa ki abatembeeyi n'abamaduuka mwe balina okukolera. Atandika ssaawa 11 batuuka ne tuyiyayiya, tubeera nga tukola okutuuka paka ssaawa 11 ne bajjira. Tubeera tebadde embi okusinziira nga bakyala. Bano bategeeza nti omulimu guno mulungi nnyo ng'okwawukanako n'abatunda engoye z'abaami. Bagamba nti abakyala abawagizi balungi nga mu kiseera kino eky'ennaku enkulu oba beeyolera nsimbi. Okusinziira ku mbeera nga mu mbeera eno bawaliriziddwa okwongeza ebbeeyi y'engoye zaabwe wabula kino tekiganye bakasitoma kwongera kubagulako. Bwe tubabuuziza ku bbeeyi gye batunda bategeezezza nti kati buli omu bamuguliza ku bbeeyi gye basanze. Prim Huntington Katende yakusakidde eggulire lino okulabikedde TV1.